Scooper Gen Media TV tukwebaza yona jyo sinzira okubanga wekumide kumukutu. Yes, ne kugamba subscribinga, yes, o likinge, o commentinge, yes, osobola okubanga ofuna updates gena maso mugwanga. Yes, onako olwaleero ntumira ku bantu baffe ab'enjawulo abali mu nsi ez'enjawulo ne mu districts ez'enjawulo. Yes, peshi nkutumiddeko wali Ishaka, tukwagala nnyo. Then ne ntumirako ku bantu baffe abali e Dubai, abali e Qatar, abantu baffe abali mu Oman, abantu baffe abali e Uganda, Kampala, abali yes, ensi yonna yonna gye weetoolodde okubanga yes wekumira ku Progen Media TV. Yes, onako olwaleero maulire genkuleetedde ga mwana mulenzi amanyiddwa nga Eddie Kenzo. Yes, omukulu Eddie Kenzo taggwa kwewuunyisa bannayuganda oba abantu ab'enjawulo. Ffenna tumanyi nti emabegaka omu Afrima Awards omukulu ono Eddie Kenzo bannayuganda bamudisappointinga olw'ensonga yavaayo n'abaako n'eyokubeera side ya NRM, ekintu ekyanyiza abantu ba People Power. So omukulu Eddie Kenzo category ezimu yalimu ne mwana mulenzi amanyiddwa nga Diamond Platinums. Ate Platinums ono n'avaayo ku page na postinga nga endorsinga Bobby Wine, nga agezaako teekawo embeera nti yes, ye nga ye yadde mu Tanzania na ye akubiriza bannayuganda okubanga balonda omukulu Bobby Wine ku bwa president. Yes, ekintu ekyasanyusa bannayuganda abasinga kwanga ffenna tumanyi nti namba ya bannayuganda abasinga baagala nnyo Bobby Wine Kyagulanyi. So omukulu Eddie Kenzo bambi ne basobola okubanga basalawo ne bakola campaign emulemesa okubanga afuna eyo award ey'okuba best mu East Africa kwanga alimu abantu ab'enjawulo. Na ye omukulu Diamond Platinums kyaddaaki yasobola okubanga ajiwangula, era Eddie Kenzo nabanga yaviiramu awo. Na ye onaku olwaleero omukulu Eddie Kenzo ono taggwa kwewuunyisa abantu olw'ensonga nti emikisa egimutambulirako oboolyawo giyinza okuba mizibu gya kutegeera oba nga mingi nnyo. Omanyi time yo weba etuuse oli ne wakola atya tasobola kudisappointinga. So omukulu ono Eddie Kenzo onaku olwaleero yes, bamunominatinze mu one of the biggest awards wali mu United Kingdom, wali e London. Era nga kigambibwa okubanga omukulu ono Eddie Kenzo awadi eno bagiyita kama nga in full egwayo nti Caribbean Afro Music Award. Era nga Eddie Kenzo yavuddeyo ne baba nga bamunominatinze mu ya award nene nnyo. Era ne mabegaka otwamulabako waliwo ekipande mu UK oba mu USA kye bamuteekako, yali ku billboard ya maanyi nnyo. Ate n'amalako ebbanga ovuka eyo billboard tomala gaveno n'ogibeerako ate n'olwako. So kyalaga nti Eddie Kenzo alina eddala ddene nnyo oba step nnene nnyo gy'ayimiriddemu wano mu ggwanga okubanga a representing music wa Uganda. So Eddie Kenzo amunominatize mu Kama Awards, era nga ye ng'omuntu ali very excited. Yakuteeredde wano linki, yataddewo linki osobole okubanga okola ki, ovaayo naawe obenga omulonda. Ate si yokka, Eddie Kenzo ono alina awadi endala eri wali bagiyita African Talent. African Talent Award era nayo ali nominated wali mu Abidjan. Abidjan ffenna tumanyi kibuga kikulu ekya Ivory Coast. So gwe yonna gy'osinziira gezaako kubanga otuukirira omukulu amanyidde nga Eddie Kenzo, osobole okubanga omuyamba okumulonda, osobole okubanga ogezaako following links ez'enjawulo omutiikinge ebya politics tubiteeke ebbali tusapootinge mwana mulenzi Eddie Kenzo akomyewe za awadi waka yadde waliwo embeera between NRM ne NUP naye yadde tourist ambassador tugezeko omusapootinga awadi zino zikomyewo e Uganda. Ku Progen Media TV, likinga, commentinga, subscribinga.